bingi bye tuzze nga mututeeka ku nninga kungu. Mwatuteeka ku nninga wano ku Kisiyaga. Temukyayagala kukibuuza na kukigamba muntu yenna. Nga buli bwenzija wano ekibuuzo ekisookerwako Waiswa muwagi. Lindako kungu lindako kwegayiridde tetupakuka. Alex Waiswa Mufumbiro alabisizza NBS. Kuno kulabisa tekubangawo. Ebiseera ebisinga tubagamba nti ga TV gano agamu ge mulaba. Ga TV gano agamu ge muwagira. Mutandika gakuba mu ttooki. Ne tugamba abantu mu subscribing ng'oli agaana okusubscribinga. Kugamba independent media ebintu nga YouTube biri impartial. Bijja kuwa ekintu nga wekiri. Olaba ekintu nga NBS n'amaanyi ge balina, kamera ze balina, bastaff be balina, engeri gye bakolamu amawulire gaabwe sometimes oga questioninga. Interviews ze bakola sometimes osi questioninga. Olunaku olwaleero Alex Waiswa Mufumbiro akoze ky'amanyi okukola. He did what he knows how to do best. He did what he knows how to did. Oshtegera alabisizza. Alabisizza NBS nga presenter yebwala. Nga bulijjo. Kanka kuzanyire tukamaleyo. Luli mwakireta nga tekatodduka. Naye tulikaluka Kawempe. Anti labye ndeeta nkuwa kyakulabirako. Nkuwa kyakulabirako kati olwalero Kisiyaga kikakasiddwa mu Uganda yonna nti abakitunda, abakirengeza, abakirenga bannannyini kyo bakukireeta bakukiteekateeka ye gavumenti. Efuna miliyoni 5 n'ekitundu okusomesa abaana okuva mu ssomero wansi. Anti nkulindako ebyo bya Trump efuna miliyoni nyabino odduka n'okudduka owagira Kisiyaga. Njagala weegendereze presenter. Ali uncomfortable. Atunule n'atunula eri. Anti Gaya amujje ku mulamwa. Anyonya ba producer be. Gaya ekyamuleese kumukuba. Naye kati ate ebintu akoze eki. Abikyusizza. Coin ya Philippines. Kati presenter takyamanyi script gy'aliko. Kyenkugamba ekyo nti amawulire gano gali biased. TV zino ziri biased. Zina side gye zikolera. Nti oleeta emboozi ng'enyiga side eyo tebagenda gyogerako. Kasa side eri baba nga baginyiga nga bakyusa coin. Nga olaba presenter essaawa eno ali uncomfortable. Kituufu. Coin ya Philippines kugamba alaba akalimu kagenda. Alaba baboosi be bali mutunuulira. Bagamba kati kino ekidongo kyakoze kukola bw'ati yebwala. Ntinyonyole bannayuganda kubanga ebadde question y'amaanyi ku NBS ne Sanyuka oba NURP ya Kisiyaga. Efune miliyoni 4 n'ekitundu ezo za kupromotinga babedi bwanika kusisada ku Donald Trump ate ulira akapya bafune miliyoni 42 ndikuza dola. Gwomanche kitegeeza mu nsi yammwe buli miliyoni dola erimwe biliyoni 3 mwe miliyoni 7. Emiliyoni 3 biliyoni 3 times 42 ofuna kumpi 15. Biliyoni 15 government ya Yoweri Kaguta Museveni ebadde zifuna okukyusa bannayuganda ku social behavior. Ulindako tobera paradox maliriza yedakika yange sembayo okutunda Kisiyaga. Kyabadde embarrassing nnyo to a point that batuuse ne basalako Alex Waiswa Mufumbiro nga tana kumalayo point ye. Bino byantiisa, kino kiroto kyantiisa. Okukulabisa Promax gye buvuddeko waliwo ka clip ate akatambula nga TVM yagenda nekola edit nga Winnie Byanyima ayogera. Negenda neetema emboozi negattawo ebirala. Olimba. Kyali kiswaza nnyo. Ga TV gano bannayuganda batandika gakuba mu ttooki. Naye nze wano weneebuuliza abantu. Baba lw'otuula naddala nga oyisawo endowooza yo kangambe ku Bobi Wine oba ku NURP. Nolaba omuntu avaayo nga ali complaininga nti kulwaki owagira nnyo Bobi Wine nti oba kulwaki oli one-sided. Naye ate abantu nga bano TV ey'eggwanga. TV eri national kubanga eno TV buli muntu agenda giraba. Actually international I would want to believe. Abantu bali comfortable okulaba nti bano abantu beekubira side emu. Naye gwe bw'ovaayo n'owagira omuntu nga teweekwese nga ensi yonna ekimanyi nti otulaze. Kubanga at least one thing kyenkwagadeko teweekweka.
weeraga nti ndi mpasho nze totulimba ndi mpasho towakana tokisusa ndi mpasho kati nkuwanyeko ak'olumu yes mpagira NUP mpagira his excellency naye side eriwe babawo embeera ng'egikoze nga nnungi nja giwagira ekyennaku kye kino nti tewali mbeera gye bakola nga nnungi kibula police wekola omulimu omulungi nvayo neŋŋamba well done Uganda police ne NRM singa evaayo nezimba eddwaliro netukubako kikomplex nga kimulago nekola ekiguudo ekinene nga leni 8 neteekawo embeera nga wendwala ngenda mu ddwaliro nenfuna eddagala nja kuvaayo mbawagire ekyennaku kyekyo nti tebabikola bali mu diminishing returns kugaba hitinze peak maximum naye kati okuva n'olwaleero buli bw'oyogera ebintu nga tetukwatagana nga nvaako nga nvaako buvi tolabye omwami bwakoze buli nga gamba producer salaawo netuteekawo obulango njaga kujjukiza abasajja bano beesiba ku kisiyaga nga bakibuuza nga kimbibiri ekisiyaga banange nga bakibuuza naye Trump n'abakuba joka nebisirika Trump ne Elon Musk baba exposing nga baavaayo ne balaga omusimbi gwe bateeka mu kisiyaga mu ggwanga naye ate omanyi kansooke interrupting bwagamba promoting nze nyiza okuba nga neefula atakuwagira but in actual sense ndi kuwagira kubanga buli gye nkoma okwogerako mba nkola ki mpromotinga kati bwe muyinza okuba nga mulowooza baali bakuba Kyagulanyi kumbe baali bakozesa ebigambo ebyo nedda ekintu kyabwe bagamba nti NUP eringa fano oba engeri abazungu gye bayingizaamu ssente z'ekisiyaga mu ggwanga okitegeera Trump n'avaayo n'aba-exposinga n'afulumya ripooti mu bino byasayininga executive order n'afulumya zi ripooti n'agamba akasente kagenda mu Uganda nga kafandinga ekisiyaga ne basirika tekikomangawo tewali muntu yalazzeemu kubuuza kisiyaga so omuntu ayinza okuvaayo n'agamba bano abantu balina selective news nti mu mawulire 10 bagenda kulondamu agapromotinga agenda yaabwe oba agagenda okubasasuza oba agagenda okupushinga kye baagala naye nga singa babadde bantu beerufu omwami ono ebibuuzo bye bamubuuzanga luli bye bandikoze eki bye bandikomezzaawo kubanga topic y'emu so bandibadde baleetawo that fair ground eminza negikola ki negibalansinga exactly kankuggyewaawo nkutwale mu Counsel Nalukoola ate akoze ki Counsel Nalukoola mbadde naakazuukuka ku makya omanyize nsooka kewera ku his excellency byapostinze yesebo mpitako ku social media ze ye muntu yekka gwe neesiga okutuwa amawulire amatuufu amiina nsooka ne muyitamu mbaye naakagendako bwe nti dakiika 5 nga yakateekayo post nti omuntu abadde alina empapula za Counsel Nalukoola bamubuzizzaawo kati nga kitegeeza Counsel Nalukoola ali ku risk ey'obutabeera selected nga kitegeeza tagenda kulaninga mu kalulu naye his excellency post gy'akoze ekyusizza buli kimu etaddewo embeera ne bapipira ne bamukomyawo naye njagala okwebaza president nti amaze kupostinga nti ssentebe we bamukutte wa Kawempe omusirikale najja nangamba olabikola kasajja k'amaanyi ne mukama olaba akupostinze amaze okusesema so kiba kitegeeza nti singa president abali tampostinze ebyange bibadde bibi omwami omuwulidde singa his excellency takoze post singa ono omwami ali mu kkomera emikisa mingi singa Counsel Nalukoola deadline tagibiitinze ne bamugaana okwesimbawo yebadde intention Counsel Nalukoola tabadde musanyufu abadde munyiivu Counsel Nalukoola anyiiga abadde munyiivu n'avaayo n'akugamba abasajja bano simanyi kwogera nga Counsel Nalukoola nga mumunyiizizza nnyo simanyi kwogera nga Counsel Nalukoola abadde mukakkamu ng'abasajja bano kankakuzannyire abantu b'ensi eno ndowooza mulaba bye tuzenga tubagamba ku basajja bano abasibira mu bbwa batitiizi nnyo batya n'ebisikirize byabwe labayo bwe bajja okuwamba omuntu wange gwe nalonze abeere nga yankiikirira ne bwe mba nga siriiwo ng'ayina buli ekyo ekirina okukozesebwa mu nomination ne bamubuzaawo mu ngeri eyo ey'amancoolo ebikolwa bino bibi nnyo byebikolwa ebiraga nti gavumenti eriko tekkiriza demokrasiya kubukala demokrasiya bamulinnyiridde batandise omufootola
ddala tutuuke n'okubanga tetukyalina wakutandikira oluvannyuma lw'okugenda kwabwe. Ebikolwa ebyo tebisanyusa. Buli muntu ayagala eddembe ne demokrasiya mu nsi muno asaanye bivumirira, naffe tubivumirira. Ng'omunnayuganda wayinza okugamba akasajja bakatya. Counsel Nalukoola nakigambako luli simanyi kye bamutyako. Kirabika ffe aba NURP abamuyina tetukiraba. Temumanyi mugaso gwe. Naye nga bo bakiraba omusajja bamutya. Nedda akasajja bakatya. Kuzi bajja kwagala omunyooma. Akasajja bakatya. Number 1 bataddewo embeera. Bawambye babuuzizzaawo omwami abadde aleeta empapula nga bagezawo okusaawo ekijinji. Eno ntandikwa butandikwa. Akalulu ke Kawempe kagenda kubeera mu katemba. Ndoza twesibe 2. Naye ate nze ndowooza ero ndowooza yange tuyinza okuba tulowooza side eri naye tumanyi Counsel Nalukoola alina abantu beyeesimbyewo nabo. So temulowooza mbu n'abo abantu nabo balina contribution mu kintu kino. Ng'emundu bazigyewo. Eyo ndowooza yange gwe weebuuza ono omwami bamutuuseeko batya. Bajjewo amagye, bajjewo poliisi. Poliisi yebadde ekutte omuntu. Tugenderaawo nze nkiisizaawo. Poliisi wagamba luswa. Sadisaaga kwogera ku mwami w'abaana. Wagamba luswa Muhammad yabiri mabega bino. Kyogamba mafiya nnyo okutuukaawo. Ng'ovaaga ku muntu akwefuulira. Bada omuntu akwefuulira aba muntu muzibu nnyo. Luswa yakirimu. Anyway. Yogera no independent media. Tuwayi kigenda kutuukako. Toli ku NBS. Oyaga mukole bwa mawulire nga NBS. Toli ku NBS. Tolinga kugumbogera kola bodi. Teri akulaba eri. Producer salaamu awo. Teri akulaba eri. Osobola okwogera n'oyisaawo endowoozayo atajagala ajja kuvaako. Naye ng'endowooza eyiseewo. Toli ku NBS. Yogera kyoyagala. Nkola kakungu. Ate tugenda kayitanga kakungu. Okola kakungu bakutemeko mangu. Counsel Nalukoola ng'omwami bamuta. His Excellency ataddewo embeera post nebateeka ku bunkenke. Amasimu ne gayitinga ne baga mukoze ekyo. Gavudde from order from above. Ate Kyagulanyi nga ali kuyomba kiki? Mumukoze eki leero? Omusajja mukoze eki? Mugenda tuleetera ebizibu mu akasajja mukaleke. Ne batya. Kati ne baga omusajja musumulule. N'alinnyawo akapiki. Ani alinnyawo kapiki? Gobadde bakidnappinze. N'adduka. N'ajjira ku booda. Alina otwalayo ebipapula, alina meeting a deadline. N'atuukawo Counsel Nalukoola ne bamuregisteringa. Counsel Nalukoola we twogera essaawa eno embaga etandise. Ali officially nominated. Wali tubadde mu muzannyo katugenze mu game yennyini. Kati baluswa nga babugumye owa NRM abadde alowooza kiwedde. Abadde alowooza mission eyiseemu. Abadde alowooza Counsel Nalukoola bamulemesezza okwesimbawo agenza okulya bamuleza ka message nti biganye. Diru eyise. Kyagulanyi abirinnyemu. Bamugambe Kyagulanyi abirinnyemu pressure nezimukuba. Pressure zimukubye. Bambi. Nagamba ne Kyagulanyi. Kyeka abadde amaze okugamba akabuzi ako. Tugenda kasala ssaawa yonna. Abadde celebrating nze nga bamaze okukola pulaani nga wegenda okutambula nga beerabidde. Ndwale His Excellency President Bobi Wine. Akoze post nereetawo embeera. Ne batya. Counsel Nalukoola n'avaayo n'ayogera. Ng'amaze omuregisteringa. Musajja wattu. Kankakuzanyire. Basebo ne banyabo. Olunaku lwa leero teruwoomye. Amakya ga leero tubadde tuteekateeka tujje wano nga bwe twakkaanya ne Electoral Commission n'etuwa buli omu bw'alina okujja. Nze n'ekibiina kyange baatuwa essaawa 5 ez'okumakya. Kyokka essaawa awo 2 n'obudakiika abasajja ne bajja ne baba nga basazeeko ekifo ky'Ewambogo we tulina okuba n'abantu baffe, we tulina obbasiibula nga tujja wano ate oluvannyuma tubasange nga bwe twateesezza jo n'abapoliisi. Kyannaku ti abasajja abo baakedde waka wange, baakeddewo abantu bonna abandi ku lusegere, ate ne batakomooko ne baba nga batulondoola buli we tudda. Walaba firimu gye bayita 3 Idiots ekiyindi. Naye wantama. Mu 3 Idiots mwalimu gayi yali yakulira Kampala. Kimanyi abantu abasinga akantu ako tebaakategeera. Yali yakulira Kampala ng'alimu eminze gy'Abannayuganda. Balinayo ekibuuzo oli gayi yali omugezi film star nga tasoma.
ninge ebuuzo afuna 90%. Balinayo ekibuuzo ono omuyaye yali akulira e Kampala n'agaana agula bu magazine nga buli mu pornography. Okitegeera najja nga abuyisa wansi w'enzigi z'abastudenti abalala basule nga balaba pornography baleme kusoma bagwe ebibuuzo enkyayite akole ki abe nga alina results ennene yali yakwira Kampala nkikujjukiza yalimu emize gy'Abannayuganda kyabadde bagala okukola Counsel Nalukoola badde bagala bamudilayinge bamudisorganizing bateekewo embeera aleme kubeera registered nekibalya abeere disqualified nekibalya kansoka empiseewo kino mukana akalulu Counsel Nalukoola watafuna 90% sigenda kukkiriza results nja zigaana sigenda kukkiriza result yonna eri below 90% nga si ya Counsel Nalukoola watafuna 90% and above bajja abatobbye naye oluusi ebyokuddamu mbasibirina kanyongereyo kino luswa wafuna even 1% sigenda bikkiriza wadde Counsel Nalukoola awangudde wafuna even 1% sigenda bikkiriza result nja zigoba tuwe ndowooza yo mu comment section wansi awo tujja bala mu video eddako peace